إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أما بعد kwanogango mulungi ampuliriza era atulaba asooke n'okulamusa n'ekiramuso ekyekitiibwa nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Tumwebaza Allah subhanahu wataala nate okubanga atuwadde omukisa guno okuddamu okwejjukanya ku mulamwa gwaffe okugamba nti kun dhakiyan fi ibadatika, ba muntu mugezi mu kusinza kwosinzamu Allah subhanahu wataala. Olwaleero biidhini subhanahu wataala tujja kuba nga twongereza ku musomo gwaffe ogwayita. Luli twakulaga obulungi obuli mukufuna omukisa gw'okuyimukako ekiro okusaala ku layli. Tukiraba nti ekigambo ekyo Allah yakiraamira nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, Jiburiru n'akiraamira nabbi sallallahu alaihi wasallam, nabbi n'akiraamira bassahaba ab'ebitiibwa n'abantu bonna abayitibwa nti balongoofu, buli omu yabanga alaamira munne okubanga yeekwata ku ssala eyo ey'ekiro olw'obuzito bwayo n'obulungi bwayo. Abamu tukitwala nti essala eyo ebaawo mu kisiibo kyokka, kiba kya nnaku nnyo okulowooza nti essala eyo ebaawo mu kisiibo kyokka. Aibaada omuntu gy'ateekeddwa okubanga atambula nayo obulamu bwe bwonna paka lwalirisinkana Allah subhanahu wataala. Kyobulaba ekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bwe baamutegeezaakawo omu ku bassahaba nti yanaamu hatta alfajir, yeebaka paka budde kukya, yakozesa ekigambo ekigamba nti dhaaka arrajulu baala shaitaanu fi udhunayhi, omuntu ow'ekikulu ekyo sitaani eba yamufukidde mu matu. Nabwe kiti muganda wange omulungi, y'ensonga lwaki tugamba nti bamugezi mu kusinza Allah subhanahu wataala. Okole emirimu gy'olaba nga mu butuufu gikufunyisa empeera nga mpitirivu nnyo mu maaso ga Allah tabaraka wataala. Nabwe kityo tutunuulira nti kaifa tuhibu an taksiba ajra qiyami llayl, kyandibadde ng'ekibuuzo nti wandyagadde ofune empeera y'omuntu ayimirira ekiro kiramba nga towummuddeemuuko, wandyagadde okufuna empeera ezo? Abaffe wandyagadde okubanga an tuktaba laka almalaika ajru qiyami layla, bamalayika bakuwandiikako empeera y'omuntu ayimiridde ekiro kyonna? Wandyagadde tukulagirire ekintu ekisobola okukufunyisa empeera ey'okuyimirira ekiro kyonna yadde tosobodde kiyimirira? Wandyagadde okubanga Allah tabaraka wataala akusasula empeera z'abantu abayimirira ekiro yadde nga tosobodde kuyimirira? Tuyinawo emirimu etaano. Emirimu gino etaano bw'okola ogumu ku gyo, Allah tabaraka wataala akuwandiikako empeera y'omuntu ayimiridde ekiro kiramba biidhinillah, ne bw'oba nga tosobodde kuyibirira. Yesonga lwaki njagadde tubiggyeyo, osobole okubanga ebintu bino bisaako nnyo ebirowoozo byo, oleme bigayaalirira. Osobole okubanga owandikibwako empeera y'omuntu ayimiridde ekiro kiramba,
yesoka lwaki tugamba nti omuntu ayitibwa omukkiriza aba mugezigezi nnyo, aba mugezi nnyo ku buli kintu kyonna, wakhasatan buli wonna walaba nti wanaafunirawo amagoba, kimuwa amagoba amayitirivu ennyo, ekintu ekyo akyettanira nnyo era n'aba ng'akyekwatako. Nabwe kityo omulimu ogusooka ku mirimu egy'etaano gye twogeddeko bwe gw'okubanga ada salaatu lisha walfajiri fi jamaa, okusaala salaatu lisha ne salaatu lfajiri ng'ozisadde mu jama kikufunyisa empeera y'omuntu ayimiridde ekiro ekiramba, yadde toyimiridde naye n'obanga Allah akusobosezza n'osaala salaatu lisha n'osaala salaata alfajir mu jamaa, obwo bulungi Allah tabaraka wataala abukuwa. Nga bw'okimanyi muganda wange omulungi nti omuntu ng'amaliriza okukola emirimu gye gino egy'edduniya, akawungeezi awo amaze okusaala magharibi, aba ayagala kudduka mangu kudda waka awummule, aba ayagala kudda waka awummule, oboolyawo ekikuzibuwaliza okuba ng'osaala ne ku salaatu lisha mu jama, era bangi batendewalira okusaala esswala eno mu jama. Waliwo puroguraamu nnyingi ezibaawo mu kiseera ekyo, nze naawe z'omanyi, wabaawo okuba ng'oyagala owummule, otuuleko mu ntebe, otuuleko mu ddiiro, kwegamba akaseera ku muntu aba ayagala kuwummula. Jjukira akooye akati gwe akaseera ako n'omala okawaayo ng'oyimiridde ku lwa Allah n'osaala eraaka ezi nnya ng'ozisaalidde mu jama, wallahi Allah akuwandiikako ng'omuntu ayimiridde ekitundu ky'ekiro. Bw'otunuulira obudde obw'okumakya nabwo, omuntu aba tayagala kuva mu buliri, omuntu aba awulira nga akyetaaga okuwummulamu, otulooto otw'okumakya tuzibuzibu, naye natunootole neweerekereza otulooto otw'okumakya noga bisimillah, kaŋŋende nsaale fajiri mu jamaa, kaŋŋende ku muzikiti nsaale, wallahi Allah akuwa empeera z'omuntu ayimiridde ekiro kiramba. Wuliriza nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'atugamba, man salla lisha'a fi jama'atin kana ka qiyami nisfi llaila. Agamba sallallahu alaihi wasallam, man salla lisha'a, oyenna asadde salaatu lisha'a fi jamaa, yasawakakakulizo ng'agisaalidde mu jama, kana ka qiyamin nisfu llaila, omuntu ono abanga ayimiridde ekitundu ky'ekiro. Wamu kifaananyi tyoyimiridde okuva saawa emu mutusaalira salaatu lmagharibi paka ku saawa oba ttaano n'ekitundu ez'ekiro, awo wonna nga Allah akuwandiseeko nti oyimiridde. Kyenkugambye nti bamugezi mu kusinza Allah, bamugezi mu kusinza Allah. Okiraba nti osobola okuba nga buli lunaku osaala leyiri naye nga wadde tosobodde kuyimukako, naye Allah n'akuwandikako empeera z'omuntu azuukusa ekiro kiramba. Yagamba sallallahu alaihi wasallam, waman salla lisha walfajira, ate omuntu bw'asaala salaatu lisha n'asaala ne salaati lfajiri fi jamaa, n'azisaala mu kiro, manya n'asaala mu jamaa, kana ka qiyami laila, oyo abalibwa ng'asadde ayimiridde ekiro ekiramba. Kyekibuuzo kye twabuuzizza, wandyagadde okuba ng'ofuna empeera z'omuntu ayimiridde ekiro ekiramba? Nkakasa nti omuntu omugezi era kya ayina kuddamu nti ye. Kakati amagezi gaago gakuweereddwa
nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'obanga oyagala okuba nga ofuna empeera z'omuntu ayimiridde ekiro ekiramba saala salaatu lfajiri, saala salaatu lisha mu jamaa, osaale salaatu lfajiri mu jamaa. Bw'osaalako isha yokka bakuwandiikako nisfu llayl, bw'osaala fajiri yokka era bakuwandiikako nisfu llayl. Naye nsuubira nti omuntu omugezigezi yandyagadde okubanga awandiikibwako empeera y'omuntu ayimiridde ekiro ekiramba. Okiraba nti mu byobusuubuzi byaffe bino eby'edduniya, singa omuntu aba alina ekintu kyonna ky'asuubula ne bamugamba nti bw'okitundira kankuwa ekyokulabirako nti bw'okitundira wano e Kawempe oba bw'okitundira wano mu Kampala, ekintu ekyo bakitunda 5,000. Naye ate bw'otambulako n'ogenda e Busia eyo bakigula 10,000. Nkakasa nti omusuubuzi yenna alina amagezi aganedda ninagenda gye bafunira ekingi. Aba tayagala kufuna magoba matono. Nabwe kityo bwe tuba twagala okufuna amagoba amangi ewa Allah tabaraka wa ta'ala, agamu ku makuba agatutemerwa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulimu ekkubo ery'okubanga omuntu wettanira okusaala salaatu lfajiri oba salaatu lisha ne salaatu lfajiri fil jamaa, ng'ozisaalidde mu jamaa. Omulimu ogwokubiri ogukusobozesa okubanga ofuna empeera ey'omuntu ayimiridde ekiro ekiramba, ada salaatu tarawih kamila ma'al imam, okubanga oyimirira n'osaala salaatu tarawih oba giyite qiyamu llayl oba giyite witir oba giyite kyonna ky'oba ogiyise. Omuntu ayimiridde ne imaamu ne musaala mwenna essola ne mufundikira mwenna, naawe owandikibwako nti oyimiridde ekiro kiramba. Kyetutegeeza teyasitukako kuba nti atusaaza omwezi gwonna okuba nti atusaaza llayl hatta baqiya 7, nebanga ebula ennaku 7 omwezi guggweko, faqama bina, natusaaza sallallahu alaihi wasallama llayl, natuyimiriza hatta dhahaba thuluthu llayl, yatusaaza paka kimu kyakusata ekyekiro ne kigenda. Falamma kanat assadisa, okutuusa ekitundu kyekiro lwe kyagenda, okuwa ekyokulabirako ekitono nti sallallahu alaihi wasallam yabasaaza paka makkati ga kiro. Amakkati g'ekiro mu kubala okutuufu tetugamba nti saawa 6 nga bwe tutera okukibala. Amakkati g'ekiro gakyukakyuka era ewaffe mu busiraamu gakyukakyuka gatya? Gakyukakyuka na nkyukakyuka ya salaati lfajiri ne salaatu almagharib. Magharib mukisaala budde ekyo ojja kusaala mukisaala saawa emu, ojja kusanga nga salaatu lfajiri mukisaala saawa 12, kati bw'ogatta essaawa ezo ojja kwesanga nti saawa ziri 11. Mu saawa ezo 11 kiba kitegeeza nti amakkati gaazo ziba amakkati g'ekiro ekyo ziba essaawa 5:00. Era ne bw'oba osaala salaatu lisha weegenderezenga nnyo salaatu lisha obutagitwala mu ssaawa 6. Buli lw'oyingira essaawa 6 ebiseera ebisinga oba osaala eswala eyo ng'obudde bwayo waweddeko dda. Nabwe kityo mulungi atuwuliriza. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba atugamba Abu Dharri nti bwe yali ebula ennaku 5 yatuyimiriza paka makkati ma'al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu layla. Mazima omuntu bw'asaala ne imamu essala ey'ekiro
hatta yansarif okutuusa imaamu lwamaliriza essale eyo husiba lahu qiyaamu layla. Omuntu ono awandiikibwako nti ayimiridde ekiro kiramba, ayimiridde ekiro kiramba. Oyagala okuyimirirako ekiro ekiramba? Naamu, saala ne imaamu, ne bwe ziwera akannya, ne bwe ziwera akasatu, era akattaanu, nga mulina bwe musaalidde mu masikiti yammwe, mu nnyumba yammwe, oba wa, insha allahu taala Allah jabba wandiikako empeera y'okuyimirira ekiro ekiramba. Y'ensonga lwaki twandibadde tugamba nti olwaleero luno gwe omusiraamu wandibadde osalawo, n'ogamba nti eswala ezi ezo zo neewaddeyo mu bulamu bwange, nnina okuba nga nzisaala mu jamaa, salaatu lfajiri ne salaatu leisha. Ekyokubiri, olina okulaba nti singa kiba kisobose n'ofuna omuntu gw'osaalako naye mu nnyumba paka lwe maliriza eswala, si tteeka nti mulina kusaala laka 11. Nedda, kyonna kye muba musadde ng'osadde ne imaamu bakuwandiikako qiyaamu layla. Kye nkugambye nti omukkiriza aba mugezi. Erujja n'olaba abantu abamu abayinza okukola khata ensobi, n'agenda asaala ne imaamu tarawih, bw'aba asadde ne imaamu n'afundikira nga imaamu agenda kusaala witiri, ye n'agamba nti anze witiri nja gisaala ekiro, nja kuzuukuka eyo mu budde obusinga okuba obulungi. Ky'oba okoze tekiba haramu, naye ate toba mugezi, toba mugezi mweki mu bibalo. Ono asadde ne imaamu n'agenda awummula, ne bamaliriza ne imaamu n'awummula, asinga ggwe asaddeko ne imaamu ekitundu, bw'omala okusaalako ne imaamu ekitundu n'ogenda weebaka ng'ojja kuzuukuka ekiro, mu kiseera Allah wakkira. Jjukira ono otulo twaba yeebase tonna Allah atumuwandiikako nti ali mu layiri asaala layiri, ate ggwe akaseera k'osaddeko ne imaamu kekoka akabalibwa, kino ekiseera ky'olindiriza awo obalibwa nti toli mu layiri paka nga tozzeemu okuzuukuka. Bamugezi mukusinza Allah, bamugezi mukusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Na bwe kityo oyinza okuba ng'oli mulwadde, nogamba nedda nja kusaalanga ne imaamu wange nga ntudde paka lwe tunaamaliriza eswala, paka lwe tunaamaliriza eswala. Mu mbeera eno ogamba imaamu, munnange wandikendeezezzaamu, towanvuya nnyo, nange nsobole okufuna ku mpeera eno ku bulungi buno. Okitegeera? Na bwe kityo omulungi atuwuliriza, ogwe mulimu ogwokubiri gw'oyinza okukola ogukufunyisa salaatu leyri kamira. Omulimu ogwokusatu ogukufunyisa leyri yonna ennamba ekiro, qiraatu mi'atu aya fi leyra, okusoma aya 10 mu kiro. Buli lw'osoma aya 10 mu kiro kikufunyisa empeera y'omuntu ayimiridde ekiro. Na bwe kityo yagamba Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ti man qara'a bi mi'ati aya, omuntu yenna asomye aya 10 mu swala ng'asala layli, kutiba lahu qunutu layla, awandiikibwako nti ayimiridde ekiro kiramba, ayimiridde ekiro kiramba. Naam, Qur'ani buli lw'oba nayo n'otambula nayo mu budde obw'ekiro, bw'osoma aya ezo ovudde ku emu, bbiri, ssatu, nnya, oyingidde mu aya 5, oyingidde mu aya 7, oli mu 8, oli mu 10, akabanga ako k'omala ng'otambula n'ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala, wajjukanya Qur'an, wallahi kaba kabeeyi nnyo, akaseera ako k'oba waddeyo kaba ka muwendo nnyo. Na bwe kityo kikye tugamba muganda wange omulungi atuwuliriza, tekirina mutawaana okusoma aya 10 zonna. Bw'oba osomye aya 10 fakaannama yutawilu alqiyama aqdamahu rassan, obanga omuntu ayimiridde n'ebigeri bye wansi ku ttaka n'osaala niwegayire Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga aya ezo 10 z'oba osomye
tewali mutawaana. Ozisomye mu ssuula zino empanvu oba ozisomye mu ssuula zino ennyimpi, insha Allah obulungi obwo ojja kuba obufuna biidhinillahi subhanahu wataala, era ojja kuba nga ofunye empeera eyo esuubizibwa. Singa mathalan osoma suratul qalam n'osoma suratu alhaqa, essuula bbiri zokka bwesi oba omaze okusoma aya 10, suula bbiri zokka oba omaze okusoma aya 10, kiba kitegeeza nti empeera nabbi ze yasuubiza alaihi salatu wassalam ez'okuyimirira leiri oba ozifunye. Oba khamsa safahati min surati shuara, oba n'osoma empapula ttaanu mu surati shuara, aya 10 oba ozifunye. Oba okusoma empapula nnya mu surati safat, kiba kitegeeza nti aya 10 eri oba okozeeki, oba ozifunye. Fakad qara'ata mi'a min al ayat, aya 10 oba okozeeki, oba ozisomye. Nawe kityo omulungi atuwuliriza, bw'obanga wayitiddwako leiri, wayitiddwako okusoma aya ez'ekikumi mu budde obw'ekiro, zisasule mu budde obw'okumakya. Nga wayitiddwako kitegeera tikyebeereka, oyinza okuba nga okirowako yennyo ekirowabadde ki, insha Allah eraka ezo ziriwe, zisaale ku makya okuva ku fajiri paka ku salaati dhuhuri, ako konna akadde okkirizibwa okuliwa. Teweegayaalirira, kyobula bwe yatugamba sallallahu alaihi wasallam, man naama an hizbe, omuntu yenna otulo gwe tusinzizza amaanyi ku kitundutundu ky'abadde asoma nga ekiro okiwulira, au an shayin minhu, oba n'oba nti olina osomyeko naye togimazeeyo giwandyagadde, nabbi sallallahu alayhi wasallam agamba nti faqara'ahu fima baina salati alfajiri wa salati aldhuhri, ekitundutundu ekyo n'oba nga okisomye wakati wa sala ya fajiri ne sala ya dhuhuri, nabbi yagamba ki, kutiba lahu, owandikibwako, kaannama qara'ahu min al-layl, owandikibwako ng'omuntu eyagisomye ekiro. Ky'otakola kwe kusaala witiri emisana, witiri eba ya kiro. Naye osobola okusaala eraaka zo bbiri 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 bbiri, ng'ekikusalisa eraaka ezo kuliwa eraaka ezaakuyiseeko emisana, manya ezaakuyiseeko ekiro. Naye ekyo tokikola okuggyako nga tokifuula mbeera yo ya bulijjo, okuggyako nga embeera ze n'olemererwa okusaala, insha allahu taala bangwa leiri ogisaala mu budde obwo nabbi waffe Muhammadi sallallahu wasallam bwatu bwatusuubiza okuba nga tufuna empeera ezo okuviwa Allah subhanahu wataala. Omulimu ogwokuna, antanwiya qiyama alleil qabla annawm, okubanga oleeta enniya ey'okuzuukukako ekiro nga tonneebaka, okusula n'enniya egamba nti nja kuzuukuka ekiro, teweekwenyakwenya naye gwe kennyini kyesseemu ti Allah insha Allah bwe nnaaba nzize engulu nja kusaalako leiri. Ekyo nno kikuweesa empeera ey'omuntu asadde ekiro kiramba. Ki kye tugamba muganda wange omulungi? Teweebakanga, teweebakanga nga toyina nniya ya kuzuukuka ku kiro. Kisembirowoozo byo ti buli lwe ŋŋenda mu buliri okwebaka nina okuba n'enniya ey'okuzuukukako ekiro. Agamba nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, man ata firasha wa huwa yanwi an yaquuma yusalli min alleil, omuntu yennajja mu buliri bwe nga alina enniya ey'okubanga ayimirirako ekiro asaaleke mu budde obw'ekiro, faghalabatuhu aina, ekituufu kiri nti otulo netumusinza amaanyi, hatta asbaha, naakeesa ku makya nga tasobodde kusaala. Yagamba sallallahu alaihi wasallam, kutiba lahu maanawa, bakuwandikako ekyo kye wabadde nakyo mu nniya yo. Wakana naumuhu sadaqatun alayhi min rabbihi azza wa jalla, otulooto oto teweebase neeba sadaqa, nga Allah akuwadde sadaqa weebake, neffe empeera eno ewaffe tuzikuwadde. Teweebakanga
nga toyina niya ya kusala kulayli. Sula niya Allah kuwandike kulayli. Muganda ngo mulungi atuliza. Chetugama nti omukkiriza atekeddwa okuba omugezi mu kusinza Allah tabaraka wa ta'ala. Omulimu gwe tujja okukomekkereza nagwo obaolyawo olwaleero insha Allah ta'ala. Gwe tuyinza okukomekkereza nagwo insha Allah ta'ala. Jo mingi mwe muli omulimu gw'okubanga husnul khuluq empisa ennungi ezo nazo zikufunyisa okuyimirirako ekiro. Empisa ennungi zikufunyisa empeera y'omuntu eyasiibye, ne zikufunyisa empeera y'omuntu ayimiridde ekiro. Naye bino tujja binyonnyola obaolyawo mu maaso keyo insha Allahu ta'ala. Empisa as-sa'yu 'ala al-aramila aw al-armila wal masakin, okutwala obuvunaanyizibwa okulaba nga oyamba ku bannamwandu, okuyamba ku bamasikini abeetaavu, ekyo nakyo kisobola okukufunyisa empeera y'okuyimiryako ekiro. Ate nga ne bakuwandikako n'empeera y'omuntu asiibye adde tuwasiibye. Al-muhafaza 'ala adabi al-jum'a, okwekuumira ku mpisa ezikwatagana n'ejjuma. Ribatu yawmin wa layla fi sabilillah, omuntu okuyimirirako mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala kiro, ekiro n'emisana ng'oli mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala, ekyo nakyo kikufunyisa ebirungi ebyo. Nabwe kityo omulungi atuwuliriza, waliwo hadithi ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amanyi bajawukana mu ntegeera yaayo. Egamba nti man qara'a bil ayatayn, omuntu yenna asoma aya ebbiri, min akhiri surati al baqara, aya ebbiri ezisembayo mu surati al baqara, fi layla, n'ozisoma mu kiro, kafata, zikumalira. Kakati wano abamanyi baffe abalungi baagamba nti zikumalira ki? Netusanga nti abamu nga Ibn Hajar Fath al-Bari yaleeta ebigambo nga musanvu ebyabamanyi. Mu byo kafata ay ajizatahu anhu min qiyami al-layl, amakulu nti bw'ozisoma zikumalira okusukuka kiro, ne bwe tosadde kiro zikumalira. Eyimu ku nnyonnyola y'abamanyi, abamanyi abo ne bagamba nti nedda kyeyali ategeeza nti zikumalira okuba ng'osomye Qur'ani, oba oli mu ssala, oba oli wabweru wa ssala, zikumalira. Ebigambo bingi nnyo ebyabamanyi byebaayogera ku nsonga eyo. Abamu ne bagamba nti zikumalira okugobako obubi bw'abantu, obubi bwa sheitaani, obubi bw'amajini, obubi bw'ebiiso, byonna ebyo. Naye ala kulli hal, naye tukubiriza omusiraamu okubanga agisoma, obaolyawo Allah subhanahu wa ta'ala n'akuwandikako layli biidhini subhanahu wa ta'ala. Ala kulli hal, muganda wange omulungi atuwuliriza, ebyo byebimu ku mirimu omuntu gy'ayinza okwekwatako egimusobozesa okubanga afuna qiyamu layli, okubanga afuna empeera z'okuyimirira ekiro. Bamugezi mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Tusaba Allah atuwe okutegeera, atuwe okumanya, atuwe n'okussa mu nkola ebyaba atuyigiriza. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abenga atumalira ebizibu byaffe. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.